ebizibu by'enseeno tobirina gwe wekka tobirina wekka weekomba ate yakusinza mulaba makooti batudde ku nkato bikansa bibaluma bali bubi munnange teweekyawa tobirina gwe wekka nange bwentyo ebizibu by'enseeno tobirina gwe wekka. Kiki ekyabaawo? What happened? Pastor, nze omwaka guno nga gutandika ku luberyeberye naziika kojja wange nga abiri era omwezi ogwennyini ogwa January nenzika kojja wange omulala nga munaana guno ogwokusatu ogugwako naziise maama wange. Kiki ekyo ekitta abantu? What is that very thing that kills people? In the same time, Mu kiseera kye mu mwaka gumu in the same year, abantu 4 ne bafa, 4 people mu mwezi died. gumu In the same month, abantu 3 ne bafa. 3 people died. Kiki ekyo? What is that thing that kills people? Njogera nga nabbi wa I Katonda. speak as a prophet of Buli God. ali emabega w'ekyo, Whoever's behind that, Yesu Omunazaalesi Jesus of Nazareth, kabimuddize is going to send them ekiro back ky'olwaleero. tonight. ebizibu by'enseeno tobirina gwe wekka tobirina wekka weekomba ate yakusinza mulaba makooti batudde ku nkato bikansa bibaluma bali bubi munnange teweekyawa